Representative Kori, wewali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira ky'okola kya mutawaana nnyo ggwe atambula naffe naawe atannaba kubanga osubscribinga ku channel eno nyongera okubeera nga nkujjukiza nkutegeeza nti kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwatako kwata kade aka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna mbakulisayo mwenna ababadde ku live nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne ttiimu ey'ekibiina ekya National Unity Platform okuli leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi Basekezi n'abantu abalala abali mu Kasanda district. Kubaddeko Honorable Kabuye Frank abaddeyo, kubaddeko Honorable Kalule Flavia n'abagabe yabadde ategese omukolo guno His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kwabaddenga omugenyi omukulu gw'atafunye speech ya His Excellency njikuleetedde wano. Wabula nga sinaba kubanga ngenda wala, njagala kusooka nkuwe ku bigambo bya leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi. Aina message era aina ebigambo bingi nnyo byayogedde, njagala okkirize mu dakiika emu bbiri nkuwe ebigambo bya Joel Ssenyonyi, then oluvannyuma ebya Ssenyonyi we bivaawo nkuleetedde ebigambo bya president nga bwabyogedde ku mukolo. Omusajja asabudde ng'era bulijjo bw'oyinza okubanga omusuubira bw'akwata ku microphone ebigambo by'ayogera weetaaga okubeera ng'ate obiwulira. Omukolo gubaddeyo olunaku lwaleero, enkuba yatonnye n'egutataganyaamu, naye kkiriza mbeere nga nkuwa ebigambo bya Joel Ssenyonyi, then oluvannyuma Joel Ssenyonyi nga bw'abadde ng'akikola ng'ayita His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okujja abeereko message ayogera era gy'ogenda okuwulira mu bigambo bino. Makutu gwa Radio TV bwe batona subscribe nga kikole tubeere ng'ate tutambula ffenna. Kasanda webale kujja president waffe, twala omukisa okwebaza omubaka waffe omukyala Flavia Kalule n'abagabe. Flavia oe! Flavia oe! Webale utatuswaza, webale kubeera mukulembeze owannamaddala. Oludda lwebankwasa okukulembeaokulaganyira wamu ne bakulembeze bannange, abantu bano sebo president okugula ekibiriiti, okugula amafuta, okugula sukaali oba obunnyo, kuliko omusolo kyokutolaba bbeeyi erikwekubeeyiga bweri. Kaakati ezo sente ezo zemugibwako nga bannansi ez'omusolo zezirina okuteeka eddagala mu malwaliro, okugula ebitanda abakyala kwe balina okuzaalira, okubalabirira mwenna nga bannansi, zezirina okuzimba enguudo. Bane Kasanda district temuli yadde oluguudo lwa kkoolansi n'olumuze, sinalulaba simanyi lwa mwenye musasula musolo. Lwaki gavumenti ebawalana kyobutula batwagala okukikyusa kubanga tebafuddeeko? Ensonga ekibaluma yazivaako dda. Olule musamba abyogeddeko babagoba ku ttaka lyammwe olwokubaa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 a
nebajitwale yo mawanga agenja ulu tebasa sula musoro ero mwako guwedde fenange gwanga twali tubabanja obuumbi obusukka mulukaga ababasi na gold tebasa sula musoro kakati omwaka guyise ndoza kajoba simanyo bana akatamalika trillioni yawera dda tebasa sula musoro atenga abagoba mu bitundu byamwe kyovudola batu agala okukyusa government waingireo government ebafako etalabunye ebunye eyo zaabu zaabu gwe basima mwino kufunako omugabo nga bannansi naddala abava mu bitundu bino kyetufaako kyetulwanirira muzungu kitu kiyita royalties toli nsonga lwaki kasanda yonna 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 neba nga teriimu luguudo wadde olumu olwakolansi ng'ate mulina zaabu amalwaliro gamwe temuli ddagala ng'ate mulina zaabu abakyaka ng'ate mulina zaabu amasomero ganatera okugwira abaana babo basomera wansi wa mbiti ate nga mulina zaabu embeera eyo twagala ekyuke twagala abantu bano tubagobaganye bagende batuviire tereze embeera munansi asobole okweyagalira mu ggwanga lye basebo ne banyabo gena bayitira omukulembeze atukulembera mu nsonga eyo eyokulaba nga gavumenti tugikyusa tukole emirimu egiweesa bannansi ekitiibwa egibalabirira okulaba nti sente zammwe ez'omuwoomusolo muziganyulwamu ngenda kusaba nga bwe mpita pulezidenti
kubanga abantu abo njagala basembere muko katono basobola mpola mpola mulindeko awo mukome ni mulindeko mpola mpola awo awe mba mukome awo wenyini awo security musaleka awo aha awe mba mukome awo sobola sembera sembera ko mpola mpola banete musuka wawo mukome awo aha awamala awamala anabali yeye mabega musobola sembera ko katono sobola kulaba president omulungi ngayogera mumunaterera nga muyita muteredde muli sede bulungi twali asindika munne basebo ne banyabo twali mukalulu ne mulonda president wamwe ne bamuzoganya na fe tumuwe ekitiibwa ekyobwa president kubanga mwamulonda kakati kwe tubaletedde olunaku olwaleero era kamuyite ssebo w'ekitiibwa president nkusaba oje oyogere eri ekigenda okubeera paka ngembeera ekyebintu onego Flavia njagala okukulisaayo okusooka kukulisa olutalo lw'okuzaala kubanu mu uganda okuzaala kwafuuka lutalo tukukulise n'obulwadde mumulaba n'okwejula naye neeri atufuddeko era ebyakawonawo byaddala kino nali kisobola kyogera ng'okyali mulwadde kuba twali tuli mukusaasira ne buli kizibu katonda kyaleeta aba n'ekigendererwa sawa zino twebaza katonda sawa zino twebaza katonda basebo ne banyabo ndionebo Flavia yalwala na okulabirira abakyala ab'embuto ogwo si mulimu gwa memba wa paliamenti ogwo mulimu gwa ministre y'ebyobulamu nga bolaba engudo zabwe beziri bweziti ng'ate eno yewava obugagga yewava zaabu amalwaliro gambwe bekabeera bwe gatyo ng'ate musasula omusolo ogwo musango gwa gavumenti eyeri mu buyinza eyabuwamba olw'empaka nawoneko nabagabe tukwebaza okusooka tukwebaza okusigala ng'oli mulamu ekyokubiri tukwebaza olw'okulaga ebizibu abakyala bye bayitamu n'okusingira ddala tukwebaza olw'obutatunda mwoyo gwo bannaffe bangi be twajja ne tubalaga ne mubalonda bangi baatutunda dda njagala okwebaza abakulembeze abava mu bendobendo lino omuli onego Nsamba ng'ebiseera ebisinga yaba abakulidde yabakulembeddemu omuli onego Zake omuli onego Kabuye omuli onego Kaya omuli onego Flavia mwebale nnyo mwebalire ddala manyi nti waliwo ne be mwalonda nga mulowooza baagala nkyukakyuka era ne bwe twali mu kulonda twabagamba oli ne bwataba NUP naye nga yayanira nkyukakyuka mubalonde twali tetwetegereza abamu naye muno mu mityana mwennyini mwalabyemu n'abakulembeze abamu nga bajja naffe nga bajja naffe manyi temuli baana bato mumanyi kyenjogerako kuba mwe kennyini mwe be mwatuukirira ne tubagamba ebigambo bye bimu byengwe biti n'ebino ebigambo bye twabagamba nga tubasaba akalulu waliyo abakulembeze abatakyasobola bibagamba ababeekweko bwekwesi abalala bo baana b'ensonyi ne bagende wannakimalira ng'abaana bangi bali mu makomera abaana bangi babuzibwawo naye n'agamba kasita muntuusiza gye njagala n'abalyamu olukwe wane mityana wennyini mukweta mityana mulimu n'omubaka ayagala Museveni abalonda lida w'opozisioni naye tuwebaza okusigala nga muli faamu nga nebaza abakulembeze nyina kusinga kwebaza mmwe abantu kubanga mwandibadde mwagwamu dda amaanyi naye muganya okugwamu amaanyi mwebale mwebalindeda tetwesobolayo yemmwe mwatuwa amaanyi tutambulira mu gubugubi tutambulira mu bulabe tutambulira mu kufa naye buli wetutunula emabega nga gyemuli nga mugamba musonge nga tusonga mwebale nnyo mwebalire ddala niwano kubajjukiza nti tetugenda kulekera okulemerako paka nga tukyusiza Uganda yaffe nali musajja mu
omukubi wa miziki ngakwe boli omulimi ngakwe boli omusogozi ngakwe boli omusubuzi nene tumanya ti Uganda tuyiga fenna amakubo ge mutambulyamu nugalaba bannange njagala nnyo baleme bagamba nti bwe musinkana bakulembeze muba muze kunyumya politics era ne bagamba politics ekyo kigambo bugambo ebyobufuzi kigambo bugambo ne bwoba okinyonyodde yembeera y'obyobulamu mu buli ngeri yonna osasula omusolo mu buli ngeri yonna nga munnayuganda bagga mu mwaka guno olina kubeera mu mbeera ndala nnyo ekyamakubo tulina okuba nga twakivaako dda ekyamasanyalaze kirina okuba nga kyaggwa dda ekyamalwaliro n'amasomero kirina okuba nga kyaggwa dda tuli mu mwaka 2024 okumala emyaka 38 bano abasajja bwe bawamba eggwanga lyaffe buli mwaka lidda emabega emyaka 10 basaba ne bannyabo ebiri wano siri ebiri e Rwanda siri ebiri e Kenya siri ebiri e Tanzania ne kubanga mwe muli bawambe muli ku mudumu gwa mundu museveni bwe yawamba ensi yaffe yamanya nti amawanga ag'ebweru agavujjirira ensi eno gaagala ensi ng'ekulemberwa mu mateeka na ku mutendera gwa demokulasi demokulasi kitegeeza nti abantu abafugibwa be basalawo engeri gye bafugibwamu era ne bateekawo ekiwandi kya demokulasi nti oke waliwo okulonda nayekumala ebbanga ddene nga eitha yeyerondera abamuvuganya oba nga alina engeri gy'abakola ki gy'abakakkanya laba katonda we yaleeta abalansi netukwatagana n'abasawo netukwatagana n'abalimi netukwatagana n'ababodaboda netukwatagana ne bannamawulire netukwatagana na buli munnayuganda yonna netubajjukiza nti uganda nsi yammwe mwe muginako obuvunanyizibwa kyendi wano bajjukiza baganda bangeimwe bye mukola ne bye mwongera nembeera gye muteekawo yegenda okusalawo oba wanekasanda wagenda kufuuka wakola si oba tekigenda kubeera bwekityo sente ezo tuziina nga tonabalana zivudde mu golodi sente ezo tuziina basebe ne bannyabo buli mwaka mu uganda batumbako triliyoni 10 triliyoni erimu biliyoni 10 biliyoni erimu miliyoni 10 kati triliyoni 10 zirimu biliyoni mutwalo ezo sente zibbibwa buli mwaka ezo sente bwoba ozikuŋŋanyiza ezibbibwa zokka mu myaka esatu osobola okukola enguudo z'omu uganda zonna kilomita 36 zonna nozikola kolasi bwe tekiwewunyisa naye abantu bawulira nti yabbye omuntu asobola okubba oluguudo oluva emyanzi paka wano n'alubba ng'omuntu n'aluteeka mu nsawo bino byembagamba bya ddala bino bye muwulira nti yaliita mongo yabbye biliyoni 3 ababbye eddwaliro ndamba eddwaliro lirina okubeera ery'abantu oba amalwaliro 3 n'agamba n'agateeka mu nsawo n'agula ebizimba e London n'agula ebizimba amerika n'agamba kati mbagizeyo ekyabantu bange kanzimbire wano akasomero afutaloli lijja kuba ssomero lyaffe ye ne mudongo wala ne mulowooza nti abakolere ekyamaanyi bannange muli bakaka nnyo era bwe mwannonda okubeera pulezidenti wammwe nakozesa obwo buyinza nange ne nonda abakulembeze ebbanga eriise leader of opposition eyabaako namusindika ene kasanda era yajja nono flavia ne balambula amalwaliro gonna ne balaba eriziwa ebigenda mu maaso kuba bino sibipya bibaddewo kyanaku kyabakulembeze bangi ebiseera ebisinga bwalaba nti ono alaba ekituufu museveni ngaamuyita ngaamugamba waayo kati ofaaki kwata zino era mwalaba bwe yakwata ebitaano n'abiba omukulembeze gwe twasindika amuvuganye n'amugamba zino nzikuwadde nga nkwebaza okumpakanya obulungi yensonga lwaki bagezaako okukyusa amateeka bino byali tebiriiwo ng'abanyiivu nga ffe tebannabakujja waali tewaliwo drone kati baagala na kukyusa amateeka n'obuyinza bwe mbamuwadde aba opposition nabo babukwate babwe museveni nga yasalawo bakubye buli tebasobola okubuzaabuza mmwe bweyogera mazi
mazimanga waka mwona waka nye dini wengine mazimanga waka mwona waka nye nunu na waka mwona kule laba zungu batu ita watamigu batu ita wanywe njaga kutuwa gamu inu mtungu wapi ya sarawo kima chini hey mtungu ya kule chini mtunzi wape ya sarawo mama wange ya namba katonda chagendo kuko ni nagenda chisa mwe mabuli ya mandumeka sanda enchuka chuka jamu waga na katonda agenda chisa mwe kwekuso wolo kujano ni tuwa kula maso ni tuwa kuli na mazima ni tuwa kuli levi ukona vya na vya na mwe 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 kekwenye minizamu nge miaka mitone jise nge mboze vela ku asinu na mani yu kekwenye minizamu nge miaka mitone jise bali bame kinga shua bana yugana bonaba rasi mwaza chobola ba umenge kwa laisi nyo wanume Uganda chobola ba nemu isomu eja political education ni bajijia umma somiru chobola ba program ezemi meza bajijia koku radio chobola ba abantu unganze abantu unga senyanyi togenda bauli ya ku radio wa motadene ya fake njini yungu jaji chobola ba gabane tameteka gabana Uganda muki nizuro kungana gabuni ya mituale etano mwema mkunganyo kutamira wabu zina sonda paka wansi mwema mkunganyo okoze na kusonga zikuwa taku mwanga ya mwe ala nisa ya kubayo nini naifana na mwe vitu kebagana kulawa mwena Uganda walaga chakola onabo Flavia ya ntegezeza ni RDC ya gambi ya mivitanda kemu vituwala yo wama mivituwala yo chobo koze chitono na ichi chakulaga obongo wama ntuwaga ni mduwa liruwa na panare chino kore kwa panare government cheta koze chate inakola ebe mivituwa gamba basilo ni banyago wachi tuwagala okuchu sendeza tuwagala sende ziwa soroze wamu sichu sobo na mwa mwe Uganda angaga nyono Uganda yaliye wade ku Dubai obuyambi mukimanyi obate mukimanyi ensije baita Singapore kati eri ku level za Bungereza eri ku level ya America munkaga mwe eri kwali ku level yemu ensenzi kula kula nye kitwagalo gendo kubeche tebaina cha buganga na ichi mumu taka na mtu nde kugola diwanu wabu musika hawa mwela sema ne banyabo chana kucho mtu wa soro kumpu kumana hapa javude na sanga abantu wa boku atena hapa fufukaza na hii ya kalo mbaga ambago ya mwema temufunye mbutu ewe mkirigenda kuchuka nesaka kogela hila sanyisa njagala kogela riba njiza njagala ndoa na ungamu njize wati omugaka wona oweno bunya gululwa nebutwalibwa abasubula gold mu Uganda family ya Museveni wataba Museveni aba mkazi we Jenny wataba Jenny abera Uganda we Sodo wataba Sodo aba Salimu Sale wataba Salimu Sale abera oli Ujungi Pasema nebanyamu kichiro kiso bolo kuchuka bino tubibagamba nga tuli balamu temubalinda kututemula mulyoke muyimukiremu musobola okukyusa kino solution eri revolution tuli basanyufu nti abantu bekasanda mwayimirira ne mukola temusobola okukola ku busobozi bwammwe okulonda abakulembeze ababoogerera agamanyi muyigalina agamanyi temugaluuzinganga ate omukulembeze temukoma kumulonda bulonzi maze panganga mbagamba ne bakulembeze banange mbagamba nti ffe tuli baweereza tuli bakozi tuli bakozi ye mweba boss nao babosi bo oino kukonfaminga nga nawe yimiride nokuunga banno bwe mulonda omukulembeze n'agenda atena atandika okwogera olubica muyina obuyinza okumutabukira mwenga mwe sijja mabulira ntabukaki kube ntabuka bugimanyi kuyinza ntabuka bwemuki oba bwemuki ekyo kyange nenga kyanaku nnyo okukunganya kiringa nze bwe ndaba kunganya nenzija ne mbagamba bannange munonde kubanga nyamba de kale enenjeru gye mwagala ne tukkanya ne munonda nekomawo enkya nga ntina tina nga nyamba de langi gye mutakkiriza nayo nga nebyemunjogera byebyo bwe mutaagalira ddala mugenda kusirika busirisi mu abantu b'emityanga south north
mugenda sirika busirisi aa nyine songa lachi ngabiri mwabantu be bukotu mugenda sirika busirisi mwabantu be ntebe mugenda sirika busirisi era muni nachakulanya jabagamba ichokula ewa chibungu geza nyi wachi gamba saba nambe mu mbamula mbamu kulembeze mbamu esimu kambawe kizapo ya musajja wakatondo ono samba mbamula mbamu kulembeze mbamu esimu nema abalu na fie nema abalu watati anga wakoma wakoma wana manyu nga fula vionu mbamu sangamu kulembeze mbamu tomu neme nga mbubuka naenga agano kusiru wadida kumana lage chibubuka naba ya bakuleme nga kawiyonu mbamu sangamu kulembeze nga nebo mkuma na mbubungula mutaka na mbumenya menya oruka tomu gona imuka na tembula nga zake abakulembezaabo temukoma kukubawagira buwagizi temubawagira buwagizi wabula mubakope twagala kulaba bazaake bangi twagala kulaba n'abagabe bangi tetwagala kukoma ku nsamba omu aba mazima kugoberera mazima simple njagala obeebaza olukuŋŋaana olwaleero njagala obeebaza olw'obutatya njagala obeebaza olw'okulemera ku nsonga njagala okubasuubiza tetugenda kupowa tetugenda bali amulukwe ate n'okubasuubiza nti omuntu yenna ne baana abazze naffe naye namaana abali amulukwe tujja mulabisa tujja musindika gye muli yemwe mulina okusembayo mulina okukimekinga vere rongo omuntu yenna yenna abalyangamu olukwe mumufuulanga kyakulabirako eri abantu abalala nkiddamu omukulembeze yenna abalyangamu olukwe mumufuulanga kyakulabirako eri abakulembeze abalala eyo engeri gye tugenda okukyusa uganda yokka tweyagalire mu nsi yaffe abaana bano be tuzaala baleme kubeera baddu ngaffe bwe tubadde kyetutakoze tuba tukisindikidde abaana baffe tuli wano tubonaabona twandibadde tukuwa bukubi miziki tenajjanga eno nga mumpa nekusente nemayimbira naye kati muli mukunyogeza muli mukunyogeza wakubanga tuwanyisa akasanya akakadde tukole buli omu mu busobozi bwe kyasobola okulaba nga tugobaganya nakyemalira buno obubaka butwalire muganda wasigadde waka butwalire cali wasigadde mu kirombe butwale munno asigadde mu nnimiro eno yemboozi gye muba munyumya ku steji ya boda yemboozi gye muba munyumya mu ghetto yemboozi gye muba munyumya buli wamu basebo ne bannyabo mumekinge enkyukakyuka kwachonebo kibeere kya buli omu bwetunakola ekyo tugenda kweyagalira mu uganda yaffe era kisikomaawo kisawuli kulungi waliwo siteji waliwo emizindaalo kyekiba kirula Red Zone TV kuoli webale kubanga okyagoberera bye bigambo bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abyogeredde kasanda era nkakasa mbiwulidde bulungi nnyo abwamaze n'abakuba mukko ku muziki awo music nandibadde mukuteerako wano naye nga bwe ntera okugamba ensonga za copyright music oyo kyovula bamumyotingamu n'enzija ate n'embeera nga nkuwa ebyo obaoliawo byeweetaaga okubanga ate owulira ayagala ka music ojja kusanga full speech ya His Excellency ku mukutu gwaffe ogwa Facebook Red Zone TV ensonga ojja kuba ate ozisanga saidi eyo sebamulidde Patrick nze mbeerawo okubanga ate mbikutuusaako president ada agenzeeko kasanda omukyala nga bwe nkugambye amanyiddwa nga Flavia Kalule n'abagabe yatetenkanyizza omukolo guno wakati mu bugubi ate nga ayina okubanga atuusa obuweereza bwe ku bantu wakati mu mbeera ey'okutiisibwatiisibwa n'ebintu gerawo obuwulidde bw'abyogedde bw'abadde ali ku muzindaalo Flavia Kalule n'abagabe omukyala eyayogerwako nti yayita mu bizibu bingi nnyo bwe yali azaala byamutuusa n'okwextent eyali erowoozebwa nti ayinza obutadda ngulu wabula bye yayitamu bye bimutegeseza omukolo guno abakyala bye bayitamu nga bazaala ye ng'omubaka wa paalamenti ali ku ddala ery'omubaka wa paalamenti ng'ayina ne kasente bye yayitamu oboolyawo ayagadde abibbireko
ne ku bantu bakiikirira mu constituency oba mu district eye Kasanda era gwe mukolo okugola bye ogoyitiddwako abagenyi ab'enjawulo nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde omugenyi omukulu kubaddeko leader of opposition Honorable Joel Ssennyonyi ate ne babira nga bakwasaganya ensonga eno nga bw'ogira byetambula ku mukutu guno ogwa Region TV. Njagala kubanga ate nkutuusaako mpola mpola nga bwe bibadde nkugambye fulu speech ogenda gijja ku mukutu gwaffe ogwa Region TV ogwa Facebook osobola okugendayo n'olaba engeri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ayimbiddemu ku bantu bano kubanga abakubi omuziki kyebabadde tebasuubira azzeemu n'ayimbakokko at least eddakiika zibadde ntonotono n'abeera ng'ate abayisaamu embeera nga bw'ogitegedde ggwe abadde atugoberera wabula bino mbireetedde ggwe atasobodde kubeerayo ku mukutu gwaffe guli nga tukutuusaako embeera nga bwebadde mukutu gubadde gwa Region TV. Saidi zaffe zonna tubadde tukuweerereza emikutu mingi nnyo kwe tusinziira okuba nga ate tukutuusaako embeera nga bw'etambula. Njagala kuba nga nkuwa ebisigadde then nzije tubeere nga ate tweyongerayo. Sebambulidde Patrick nze mbeerawo nkugambye ate na likinga genda obeere ng'otuwa ekigalo kubanga gy'okoma okulayikinga information gy'okoma okuba ng'etambula. Amannya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'eddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gijja kutankalanako jangu ku somero ku ddwa okubeera nedda eddwa z'abaawo eddwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 4 7 1 5 6 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.